Pastor Emmanuel, mugamba mutyami kono ja peje musizira kwanga mtu goberera amjie bale je mukwasaganya tuli mwezo mpya muchimanyi mwezo wa mnano mwaka guwedde ko so far abantu kwa mgo mnano waingide quarter I think obogenda mu last quarter obo malako third quarter waingira last quarter yo mwaka so mwaka ugenzo mwaka wade mufunyo majority y'abantu mwaka tebwa tambude bulu anyway abantu aje muli mukulaja na lwachi entebe eya kutegulawo nze wa Emmanuel Facebook ojo kusanga so Emmanuel linga page yange togezeke bisinga ko kubya plot Rose Construction rekola kubya kuzimba kuzira musafu nena munana chinana munya zavu mwe muchenda mutano kale ekisabe cha galawo muchimanyi ekisonga ya chigazao ko video ni yabileta president ugwa kukuta mseve nagas ekisabe cha chigalawo okumale kisera so far ngensizi gena maso nokugula Rwanda yavudeo yabade ensi East Africa esose okugula kisa officially nekeza nenye nyokutambulira no kugula space yayo kino kino nga kiri clear and done katisega basigaddeyo Kenya Tanzania ne Uganda naffe kyali kigale naye nga president ali muteekateeka ekigula era gegana mateeka agafulumiziddwa bwetuba okusejja amateeka kiba kitegeeza osembedde okubanga ogulawo ekirala wali emabegako babadde bageza okutereeza kugaziya tano zimumutambulira entuula so that ekisa kisoboka kimakinga ne standard zensi yona eza World Health Organization eze kusa ku brande wa COVID-19 nga baino kisa si plan yona na some of ya baino kusa muko timbade nga mtula mkaga nti katu mchuse mga tula nga basatu basatu mbade nga mwitewa wabili katu waga mwite nga omuomu ebifebi singa bifuri nga vitumatiki sanitizing nga vitumatiki kwe gamba batereze mbeera nga muso mkuita onga temuru wala chibade baliko nongu wade mbea tukoze kasobo na echi dalifange chuwende so far Gano gemateeka agate dokti sawe gemino goberera as well we are heading towards okuchigulawo eteke lisoka social distancing eyo era buli kima kindikati dokti sawe engeje mugeno kwanga mu distancing regular hand washing mwino kunaba ngengalo kya teeka obo genda kulya obo genda kukola kiri obo genda kulya oyina okunaba ngengalo obo kachafuka kindu kufe eyo mugenda bikulya ku sawe entebe nabagamba ko tuyo ntuwa kucheki ngobude bukyali sawa nganyinya obo maite nyinya sawa munana bayi sawa nyinya okubanga ku kisawe 4 hours before your travel, you know, kubanga oli kukisawe. Okitegedde? Okwambala mask, kigenda kuba kya teeka. Bw'otagyambala tojja kuyita kukisawe. Temperature screening, okebera abantu temperature. Buli omu, oba oyingira oba ofuluma, balina osooka bakebera manye temperature yo erina w'eri, awali stable. Protective gears, kwekwesiba abakozi abakola balina okubanga buli kaseera beesabise bulungi nnyo okusobola okuba nga tebavaawo na kiwuka kino ekya COVID-19. Then regular testing of travelers okubera nga buli atambula yinge n'okufuluma bamukebera so that ebitambula biri clear ntegeddeko nti no handshaking nizinesfonyosanyisa omuntu maze emyaka abiri tomulabako aja kukisaye mumukwate mungwa tegena kukizibwanga n'okugwa abantu hugs nazo zitegena kuba nga zikkirizibwa naddala ngaoli ku airport entebe agamu mateeka sofa agakufulumizibwa civil aviation yeggwanga lino okusooka kubanga baheadinga towards okugulawo airport abasinga mubuuza nye kugulawo ddi Neto wabagama ati nebe sibi akupa kunkaniramu sibi akupa kunkaniramu bya kwata ampola so that tusobola okubeera nga tuli balamu obulamu kyekisinga newankubaddemu abamu mwagala ipa kunkaniramu naye mubikwata empola kulevo kwe tuli ekisawe kigenda kugulawa na I'm very sure kigenda kugula tuli mugwa munana very soon tena wakakigulawo so tugoberera amateeka n'obukwakulizo newankubadde ripoti ziraga nti mwongedde okubeera balagajja era obulwadde bwongedde okuba nga busituka mu nsi yonna si wanuka. Yo voy a ser manuelo.